Londo mnyuwe njago mfule president. Tafuka president. Tuba tugenda funa ghetto entebe. Owenda kasero. Ngenja gebera wali. Londa malaya yomu kasino jifulo mkazi wa wakebi ntu bitandiko kugotana. Bolonda malaya yomu kasino no jifulo mkazi wa waka. Speed kwa kiri lilesinga kwa yambu kilanga. Bolonda malaya yomu kasino no jifulo mkazi wa waka. Abali bakuwa gala bata andiko kuchawa. Bolonda malaya yomu kasino no jifulo mkazi wa waka. Eyali yomu gezo utandiko kusiri wala. Bolonda malaya yomu kasino no jifulo mkazi wa waka. Eyali ayogere bigambe bizimbo utandiko kuogere yoku wemulane bizimbulu. Bolonda malayo mkasino noji fulo mkazi wa waka. Eyalie chokula bila kechi runje ufuke chokula bila kechi bi. Bolonda malayo mkasino noji fulo mkazi wa waka. Pulani zepo zingane zide mabega. Bolonda malayo mkasino noji fulo mkazi wa waka. Emikisa jita andiko kusenguka. Kubanga ba malaya bo mkasino. Aba gagabanji babe ya mbuli ya mu. Binobyo sadye weba genda kubasawa wabagana ni baba gamba. Ntinonyo mkazi goba we ya mbuli ya mu echikoli goba guno omuteru ogu kuliko. Munange bagenda mu bamalaya na ddala abeetundira mu bife by'obuvunaanyizibwa eby'ebbeeyi kubanga abasajja abagagga abatuuse ne ku leve eyeyambulula nga balina ebibakuttemu mwana wattu tebagenda ku buno bu streets bw'e Kampala wabula abakazi babajjira ddala mu kizimbe mu kasino olonda malaya y'omu kasino n'ogifuula omukazi wa waka emikisa gitandika okusenguka omuntu gwe beeyambululiramu babeerako ne kye bamuleseemu kakati gwe bw'ojja n'ovuba ekyo kye bamuleseemu chovola bebintu bitandika okugotana njagala ogerageranye bujinga aline Teddy Naluswe ogerageranye bujingo wa lero aline malaya Susan Makula jeje mu kasino teka ku mizani bwoma zo kupima olaba bujingo kya singo kuzitowa bujingo kya singo buganzi bujingo kya singo kuogere byamagezi bujingo kya bantu gwe basingo kwagala bujingo che ya juzanga. Malaya zomu kasino. Zijane vizibu biyazo. Baba beto olora tolore deyo mubasajja. Choka mubasajja mwe beto olore ranga. Mulimu. Ababe ya mbulilamu. Kakati malaya yomu kasino eno. Na ye genzo kulaba nge ino kujaye gate mu trendi. Efu miliromu ze guomundu. Na ye jukira. Nti ate yote ina bitundu bya chama nchidam malaya yomu kasine yojemulabe ya sama ate mwana watu teina bitundu bya chama ebitundu bya chama byebiri wa sibi na byola wa omuntu nga ayamba dengoye no gamba nti akwese bitundu bya chama singa weya mbulira abasajja abawerako obanga abasajja batudde mu rumu nga 10 na enga bonna bamanyo obwererebwo obera toina bitundu bya chama bo wasamara ya yomu kasino mwana wattu wesanga ne sanyu lyo kubusa ku mwana olifuye mu ngombe kubanga malaya zomu kasino zijja mu embuto nnyingi kumpi buli wiki ebako n'olubuto lweri mukuwa kulamu bamalaya b'omu kasino abo tebakozesa bupiira nedda kubanga bali nyafuta mane atona zo kumweya mbululiramu tayagala kununira switi mukaveera ayagala ekyo kyagenda okumukamuliramu kiyingire buterevu malaya y'omu kasino buli lunaku ng'ojjamu olubuto oba buli wiiki ng'ojjamu olubuto bw'ojiwasa malaya ng'eyo tosobola kubuusa ku mwana era malaya y'omu kasino eyo gye mulaba lunaku lumu yagenda mu lufulaawo ennaakuwadde ku kidde ssentema n'egulawo ekibumba n'ekiteeka mu bbaafu bawaayo yagisanga akaba ng'ekibumba kiri mu bbaafu ng'olubuto lwaffe luvuddemu mwami biddwa omwana emanyi ne tunoonyereza omwana ebbanga ddene ne tusabira omwana ne tusiibira omwana ne tusamirira omwana kakati ate tufunye essanyu ly'omwana olubuto lulo luvuddemu mbune batwale Masaka ne bazike ekisaayi saayi bujingo tozika nga ku kisaayi saayi mu Susan Makula olubuto luvuddemu olowooza nti olulwali obuto oyo gwe wafuna simu kazi be batuyita bammere kipapula anejjukira omukazi gwe baayitanga mmere kipapula munywanyi wange Stone Kasozo walukwata jita singers gwe yayimbake yaddira ekigogo n'akiggyamu omulambo kakati ono yaddira kibumba n'akifuula olubuto mmere kipapula ye yaddira kigogo n'akiggyamu omulambo akisiba omusajja nti omwana gwe wanzaalamu era bulijjo gwompeerako obuyambi munnange omwana anfuddeko kakati ono ye mmere kipapula w'omulembe guno eyasiba omusajja ekibumba kyente mbu omwana waffe afudde
na yaja yogiri. Londo mnyuwe njaga, Uganda yona, efuke ghetto. Entebbe state house, efuke ghetto. Tumanyi na chigambo ghetto chechitegeza. Chisoka chabyo na nyoko ne chitawo kubombi. Ani ya ine chibanje Entebbe. Tienja gegena mwunyirira. Ani ya ina ye chibanje Entebbe. Tienja gegena mwunyirira. Omanyi che baita ghetto. In case, tumanyi chigambo che baita ghetto. Awe nini wewayo gere de. Eyo ye ghetto. Entufu ghetto. Tekitegeza chifomu eba nywera njaga wamu eba kunganira. Kunywera njaga. Kubanga ne kololo. Wali ya aba nywe njaga ne golo uzanti kololo ya fuka ghetto. Gena mu Google ye wasoma gwe. Wasomera wangu obudo busoma walitobuli na walio zina chimansula kakawala. Ke ujiranga kumiti nge nchima. Kazi nanga chimansulo, kasanyu sangaba gaga, mpawo musajje Kampala ataka koze sako ne yali mukama wange bebe kuru ya kakoze sako kwe kalimbensi. Mbutata wako bebe kuru te ya koze sako. Vaya Suzani Makula obye gani, nti bebe kuru te ya kweba kako konze ndi tewino, mkujuru lili. Genda ku Google, teka mwe chigambo ghetto. Umezo kuchiteka kakati chidefininga chi. Webanywele njaga. Gete tegeza kunywa njaga. Gete tegeza umusilamu ziwori. Njaga la we tegeze chifana nyecho. Oyo sika zandi. Eyo ye geto we muri. Choga ame njaga. Ye yafura wao geto. Obe njaga. Ye vale mesezo kuzimbao. Keka tasoma. Keke gezi waza. Betuba nga musonga za makuru. Betuba nga musonga ze gwanga. Mweba malaya. Musirike. Nchidam, batuba anga kunsonga ze gwanga mbega ili demweba malaya. Zip up. To ina moral authority, yogera kuchintu chona, chikula akula nyanga no musajja. Gwetwali tutenge chokula bila kubanga obukule mbeze. Buta andikira mu bufumbo mwababiri, temukirizibwa kwogera kunsonga za magezi lwa nsonga. Ntunulira bujingo wa Teddy. Nentunulira bujingo weno malaya. Wallahi nga bujingo ya gworu bege. Nga bujingo ya gworu bege. Olaba Teddy Naluswe. Ne bujingo bali duo nga bulabe ya Radio and Wizo. Radio we yafa. Automatically emeza ya ringe kutuseko kuguru okumu. Oye ya Good Life. Nga Wizo tachi asobola kutambulira ku speed. Nga we yatambula ngane munne. Kakati ne bawo olunaku we yatta Teddy Naluswe kubaya mutta moyo. Ebintu byatandika okugotana. Yalinga nga avuddeko okuguru okwokubiri. Oba yalinga nge meza. Etemeddwa ko okuguru nga tachi asobola kutengerera. Kakati malaye yatema ku mezo okuguru yezetandika okulanya ensonga ze gwanga. Ensonga za makuru. Lando mnyiwe njaga, Uganda fuke ghetto. Lando tuwaji nywa, tetugenda kuchegana, elia fayo ya fi, bieri tumekinga. Chise china sala, chiwesi wa mumuliro mukambwe mubia fayo ya fi, muli munti tuwanywa kunjaga. Njaga la mubia fayo vyo, mube munti wetu undakona awo, jocha sanguze. Elabu fuke ngobu na fuwobu kuruanyisa. Kubanga mizaji haba neja ita. Mojobu nafu, obubalwanyisa, njagala nawo yimirire katuti awo, oyogera mazima, oba government netundanga. Nga kyagulanyi bwasobola okuyimirira na gama nanywa ku njaga. Njagala nawe, oyogere, kukatuti. Kyagulanyi bwabatasaanidde, nawe tosaanidde. Oyimirire otya katuti ka mukama gwataina bwerere. Gwataina bitundu bya kyama. Musajja chata kuuba. Musajja chata kweyambuliramu. Kaze, kale gama nyoga karingo bwala bwembwa. Konate katuka nyina mutindo. Konate kaina wasikiriza. Konaka liyao karinganga kazidoro. Katunulange mbalaba serimu kulinyira. Nako kaliku his excellence Bobi Wine. Mbukama nyira. Na gama nyogengele katunulange mbizeri munsonga. Bwatumula nge mbizeri munsonga era looza nge mbizeri munsonga. Na oje munsonga ze gwanga. Omanyire kyagulanyi. Njagala okutegeezaako wanoboza nyana musota mu busubi. Nchiddamu malaya gwe.
Wano obo zanyana musota mubusubi. Obo wana na chinyonyi mubanga. Wano wetu singira daro kutegira. Kali mugeto. Kali nyala. Katude mukazambi. Kaburi ya mukazambi. Tedi na uswe. Yali alese nkula akula nao. Erabu lichimu. Chari chitambula mulala. Kubanga. Mwemwari omukisa gwono. Gwekalina. Okuva weka jabuli chintu chesiba. Omusajja yafuko omusiru. Yali omugezo okuzama eyabuulira ng'enjiri evane ku Bwakatonda neyingirako mu mbeera z'ensi bugingo yenyumirizibwanga kabe basajja basiraamu y'ensonga lwaki omugenzi Sheinum zatabate yali omusajja omusiraamu Allah amuwekiwummule ky'emirembe amusonywa ebyamusobako mu kumanya kwe ne mu butamanya yali mukwano gwaka akantu nga kabuulira enjiri yaako naye mwana wattu ng'abantu bonna ebakwatako kuba kaabuulira ng'enjiri ng'etambulirako mu mbeera z'abantu ng'etambulirako mu mbeera z'amaka nga ne bw'oba obadde ogenda kunoba n'owulira ekigambo kya bugingo nga kikwata ku maka wallahi watuuzanga engugu wansi kati leero koogere ki ku bufumbo akakabizi koogere ki ku by'enkulaakulana ebitaliiwo nga nako kennyini ebyako byesibye kali mu kwewola kati ku bantu sente ku sente kubanga kaagala ku nnyama kadduke omalaya yaako mbukwe kayita omukazi eyayenda ne ku driver n'atuuka okukubwa amasasi munaye sebazaali owe oli owaani gwe gwe tosobola yadde okulokola omwoyo omujjuvu n'aligambye tosobola yadde okulokola omwoyo omulema naye omwoyo omulema si gwangu gwakulokola kubanga gwagubadda naye gwe tosobola yadde okulokola omwoyo omujjuvu ne bwogezaako okulokola omuntu oba omwoyo omujjuvu opangulula mupangule gwe sooka webuze lwaki awo wakaze ewaalinga omuntu nasisi w'omuntu walinawo bizinensi eyaka restaurant oba ekyaliwo ekyatambulanga bwe yatambulanga wakajja kubanga yali erambikiddwa omukazi omuku gw'alina omukisa era omuku mu maka si malaaya nga ggwe eyajja okubba okuzikiriza n'okusaanyaawo bino bye bagamba nti abasajja ab'amaanyi basuuliddwa bakazi ebintu ebyo si bikyamu tunuulira bugingo we have live example nga ani ono ye Samusoni ono yalina amaanyi mu nviiri nga lwaki tumugendako lwaki tugenda mu byafaayo bya kibuuka omumbaali gwe tutalabako nga tulina live example eya bugingo eyali omusajja ow'amaanyi omusumba buli omu gwe yatyanga nti bugingo kaakukwatamu bugingo kaakwasamiza akamwa obeera ogudde yasuulibwa eyo malaaya eyo gy'olaba naye ze yasame tekamanyi na kigambo ghetto kitegeeza ki naye nako kazze ona naonyi wenjaga Uganda egeya kufuuka ghetto awo entebe wonna wagea kuunyanjaga wawunyanjaga wannyoko gwe muwala wa malaaya ate nga nawe oli malaaya malaaya eyakuzaala yakugamba nti awe erinawo ekyapa oba sekibotte sedduvuto eyakuzaala kitaawo yakugamba entebe erinawo ekyapa entebe oyinayoani owuwo gw'otiisa enjaga okumuwunyirira ntebe ya kitaawo njagala okutegeezaako ntebe eri Buganda nkiddamu ntebe eri Buganda ne bannayuganda tebannakompuleyininga ne bannannyini region tebannakompuleyininga gw'omujega atamanyiddwako na mayitire na wajje wava oyinza n'okuba toyina kitaawo kubanga ate obeera otya namakula ate nga bakuziika Fort oyina kitaawo ggwe omanyi kitaawo omutuufu nnyoko gye yakuzaala oba n'ennyoko yazannyangaani akalengedde nga ggwe omuwala wazaala waliwo agendo ganyange muve ku bazadde baaba nobba kubamba kuba nobba kubamba kuba nkiddamu bino bye mulumbanga bannayuganda ne mugira abannaye muve ku bazadde b'abantu Rita Nabu Kenya naye yayina maama we waliwo ababifiiriddemu naye abaana abo baayina bamaama baabo babazadde baabo golowooza bawulya bati bano balowooza nti okuvuma omuzadde kwe kujja n'ovuma maama wa Susan Makula nti kiraba obwamalaaya naye ne bw'okkakkanya kkoozi y'abanno nga waliwo abagifiiriddemu obeera ovumye bazadde baabwe kakati ebyo mugeya musinika amannya muveko bazadde baabano n'omukuba maama wa Susan bwe mmusanga nsobola okumuwuttula empi okuzaala omwana gw'atamanyi kitaawe Namakula bamuziika batye 40 mbu ye Namakula bannamakula babaziika 40 neddira lugave nze Namakula bannamakula beegaba batyo omanyi kitaawo ggwe
Omentata woyani. Chana cha malaya. Chana cha malaya. Na chocha dene chikolo wa malaya. Muna ko kazeka samirire ngenge gensule komu buto. Kazeka tuleka nilanga baruti eziku wa mainja. Muna ko katuse davozi. Arada mnyuenja. Njaka yeyatari chadi. Atebu wa wasa malaya. Takutisa mkwano kwa kwebaku wango mkumi wa kanisa kwebaku wanga bodyguard la komando wa SFC. Gochimanyi njyo kufa kwa Richardi, kutudde kugwe. No kugwa kwa bujingo, kutudde kugwe. Kubanga bujinga geno kuta Richardi, ngoreda atani so kugwa musu. Ate cha Richardi, nechana mawana, miolooza, tia cha sa Richardi, sigwe. Tia chisudde bujingo, sigwe. Nawe kamaraya, hakaringe mbarabaseri mkulinyira. Nawe joma nyira abantu. Hate mwana watu novo obuligori, bobutono tonobu mchari nao. Buja kubuka. Buja kufawo, awaja kukarida. Chovora bena kuzino, sente muzino nyeza mchi watonga mazina. No uoru kumi kakati, mumu yita, nenga mwago wako no uwe nkumi etane mga abradi. Dayo tulimubweta avu wa sente nyingi. No uoru kumi kakati mumu yita, na ulide watanisewe initiative, mbuya mituwaro kumi, musasule mituwaro kumi, abachara ambasomese. Na inga agambo kusomesa abachara, yesi muivogomu, tuenga kusomesani. E, nanga gugeenda basomesa kuchi. Kubanga omulimu gw'omanyi tebagusomesa mu church. Mu church tebakubirizayo bakazi kubeera bamalaaya. Tosobola yadde okuluka ekibbo. Tosobola yadde okuluka omukeeka. Tosobola yadde okutandika business. Neze wasangawo ozisudde ng'oleeta emitwalo 10-10 ya church members abakyala tutandika okuswa. Baagala kubabba zino embizzi njavu. Bano abenzi ababiri mbaavu tebakyayinamu ku ssente. Baagala kubabba kati yomalaya esomesani. Namu abatusaba gobeleza abachala mubemu kumagezi. Tunuli na bujingo wa tedio tunuliene bujingo wa lero. E ya sura bujingo ya zokuga manti mlete mituwaro 10-10. Musome baagala basorozamu bano baagala kuduka mugwanga. Zine mbizi zaagala basorozamu zaagala kuduka mugwanga. Njagala mchuse kanisa mufuke ndiga disciples not ndiga sheep. Because as per now you ndiga sheep. You are no longer ndiga disciples. Muvewo ewachi wetera jana bocha. Agenda bakama paka kuroya orusemba yo kubanga. Bagala kunyama. Bagala kuyitamu. Fairo ya Richardi, etandi so kuzukuka, etandi so kukoma u. Soba nange, mbasaba, mwegendele za abantu abo. Katina kaulideka vurungutana. Mbwari wea liampobu umbibu satu, nchawebu jingo ya zito wabumeka. Ya zito wabumeka. Nga jasti okumucha wabu chai, bakuwera kobu umbibu satu, wagendo kuchawa bagari chirumira. Ye, bamu wameka. Kebamu wabu umbi wa dola. Kebamu waka umbi ka dola. Ino kuchawa bagari chirumia. Ino kuchawa Miss Chigundu. Yewa muwameka. Nga chinechi wawongole. Echi bangania. Omutikwe papali. Mbwa chigabira kobu umbi busatu. Okuchire kulira. Kumanyoko. Musonyi wakoze solimi yoro. Nezine mbwa. Zeta gira dala kuwa kunyama. Notunuli mbwa. Eskavantu elio. Mbuba jesi gise jine mituwaro 10-10. Jerimu kusaba. Kakati yerimu kugamba mbubari bampobu mbibu satu. Nchawe bujingo. Kakati gwanofune chilo zoga mkazono mwesimbo. Kekawada kakodio. Kulaba muwadobu. Bamu obu mbibu satu. Bane neboba mkoli mire. Neboba mfuire mindi. Tuwa inza kufuna bu mbibu satu. Nodamu kwa avuwala. Mbuba kesi gise sente nyingi jine 10-10. Eagano wabumbi obusatu, emitwalo jaffe 10-10, asobola okuddukana zonga yebu jinga azitowa mmeka. Yetu nulira, goba wabumbi obusatu wachawo omuntu. Toya gala nga koku watu lecha talichadi, bujingo na kuatira obu kadana, tokula nga koku bujingo, obu kadana oku sirika. Uyu ya kula bujingo, milioni yaga, awo bujingo ya jira naba gamba, amazima, netaga yoku sente. Amazima, netaga yoku senta obu jingo we yajira. Aka kakazi kari kamupese ransom oku sirika. Ngenda bio gerabu otampa senti. Ngenda nebaka milioni ana. Ana. Kakati kandide obu undi obu kadengu misatu. Kabu yisa mukamakaga enze. Enda bigana enze. Juzi wanukage anekaba gamba. Muna ya ukana ne boyfriend wange.
nemukwatira ebyapa bye nemmotoka ye nembimuddiza ate twali tusula mu kasingo lumu asula mu kasingo lumu asogula ettaka lyekyapa eggayaza asula mu kasingo lumu asobola okugula emmotoka wabe katulaba kama tuka tuyita mbizi tusala otulye ku Good Friday lumu bali bampa obuwumbi busatu nkyayibu jingazitowa mmeka oyasibala jana wakiri tayari ganje zisike ozirye oba tuzifune omalole mekunchawa checha gani sokuzia kale lwaki te wamugamba konti bampa obuwumbi busatu kwene nyonda ya sente jaliko olunaku olwaleero awammanto obukadde nkaaga mbu bamugabirako obuwumbi obusatu okusa omukyawa sikumutta sikumusanyawo financially sikutwala bibye wabula just kumukyawa nze nkyaye bujingo njawukanye ne bujingo obuwumbi busatu ekyo kisosonkola ekibanga niyo ekiwedde emirimu nga nayinza okiteekamu obuwumbi obusatu mbu just kukikyawa. Are you considered as mchara bujingo? Gwe bujingo ne wafira wanisawa ya lero. Tokirizi wa kumaiti. Nziremu. Bujingo ne wafira wanurunakuluwa lero. Tokirizi wa kumaiti. Ebu ganda. Wewao mnya Rwanda. Ngabu haba gamba. Na ye mpisa ainazaba ganda. Wanebu ganda. Obufumbo ye mwana. Obufumbo yempeto inakochi kweli. Tedi byombya birina. Era gwerinda bujinga afa tatukigeya kubacha wala kubatageya kusobola kusima tukaluno olumuliko tageya kudduka mugwanga. Linda bujinga afe. Olabe Tedi naluswe. Nga yaina no muyisaka akanyirikisi. Sigwe malaya. Toina moral authority chawa bujingo kuba tomanyiddwa. Era tiwali yo. Mundu yenna ayinza kujira mchifane nchukusasulo chawe bujingo limuka bujingo oli malaya ya bujingo hayi nikajako gero muwendo ogusa samaza kati olwalita bujingo tebake amua kakade kadola kaumbi kadola wechiba ngo kuchankala nyomutima gwa bujingo kuliko obuwumbi busatu atolo kuchankala nyensawo ye atolo okugotanya obulamu bwe okubujira oddala kunsi tekulika kaumbi kadola kasama kaina amanya gagerekera amanyo gako gakalina omanyi owagwali mwaka kiro nasoko okujje Kampala nensange ekizimbe linga mama mama nsanze ekizimbe ekyeweso kwabandika ku taxi nende tabutereve wa mama kati wenna tukache nasoko okumunyumiza kusanga kizimbe kyeweso ekizimbe ekyakalina zenga siman nti bagiita kalina kakati namanyo gono simanyo babagaita angereka nenda bageweso go amanya geweso nao jotu wasamireko. Nao jotu manyire. Nao jotu limbe. Mubali bampobu mbi busatu nchawe bujingo. Iii. Eche chireria. Singeba denda ji. Tuwali kilizanti babu kuwa. Na ye chireria. Eche miliane katuti nechigo waba lese mkumye tanu. Kubanga chochaga lubu kade chinana. Mubachigabira kobu mbi busatu. Presha bujingo kwe sabira sentezo. Se walio mubanja. Eza ransom. Jukira. Tinze wenzijo kwewo. Lako hawe mkusabo nyambe. Bwemba nine kizibu kya mutwalo nsaba mukaaga kubamba mmanyi ojja kungamba zenna kusaba entuufu nti siziweza kakati nkusaba mukaaga wakiryo ngambe mbadde nina we mitwali ebiri kakati ne bujinga kizibu kyali kya bukaddana yasaba kinana n'alajana n'ateeka wansi obuswavu obuswavu n'abusiba ku nkondo n'abuteeka wali ali mukulajana bamuwe ku sente n'akayimba ne kafuluma amazima neetaaga yo ku sente amazima netaga yoku sente yetaga obukadde kinana mu bamugabira ko bumbi busatu kwagenda okugotanya omutima gwenga mchai sikwagenda okugotanya ensawi sikwagenda okugotanya obulambwe naye just agenda okumucha obumbi busatu anyo yali abuku mwabagagga mu bajjawo abatayina byakukola kale kangama abalabe babujingo basumba banne babano bazavu mavuma serwadda gwasinzo okuvuma kakande gwasinzo okuvuma kakati mbulya yeserwa dobu mbi busatu yabujjawo okukusa solo chaye bujingo ngane wenyini watu dete buzito wabo kakando obumbi busatu yabujjawa kukakanda ayagala sente ngane mmolo kajavu gamusondera nsone najjabuli omuteeka ko buli omuteeka ko buli omuteeka nalimo omuchere nakola bu business obwenja ula kakande kunjagala jayagala sente ngaye yakuwa obumbi obusatu oba wa mu government nga bawo yafuke mu pinga tetumanyi yali aniyo yali akuwa bumbi busa mu 7 kwa kwemmani
hasobolo kuzigaba tena ye okukwa atira kawumbike senta kaku bujingo yene Museveni bafuna mu butakanya chi okutuuka okubanga ino kuwo bumbi busatu kubagwe tumanyi wano yekka asobolo okubugaba oyo yatuuka ate kumbere kuwo bumbi busatu just kuchawa bujingo yetabala ye musirusiru yeta ina magezi kasa amiria ate muchajera mucha umpuguma kubange yemali motu de eriko nanyiniyo chovola banyiniyo bwe yavao byapo zinga wabba musajja wa munno natuko okulekera ngo omukazi ebichupulika meza ine bujingo nedda nedda wanate chaitiriramu omusajja amako omuli amanabo olwo kubofunye kamalaya ako mukasina kalinga ketunda notuko okuleka ebichupulie waka uyo akameze wakakabanga kamitwalo 10 yamale nako 2 kusatu katika ko bichupuli muchala bali bamukwatide mu supermarket yawe Entebbe nagenze gula bintu mu supermarket niba mugamba sente zino echayamba nti by then ebintu byali tabina fuluma nya atenga bujingo yali muganzi nima muleka na afuma kubanga bali bakiraba ntasobola kuchikwa nengo omusajja yali ke bichupuli kameza lwakamala yakano kazidoro kakati atefe tujogwa abantu tumanyirwe nembwa tumanyirwe ne kano kakasiwukira hani atakula bagwe kajira obugero bweri pide ekigere kyo kya gabantu kaine ekigere kye kisirana kemulaba bwe buno obuyine bugere obweri pide kaino obugere mukaga wano wali wakasongezo wano akamukeri pye kanakali badde nasu kati wanu waluwa kakachemeza ngera bola ba manyo gako nobugere bwako we buli bweripi akasambwa akajjo kuzikirizo okusanya ono okutta na ojoyogere njaga what is njaga you cannot define even the word ghetto ozoya sama kakati yatamanya na chigambo ghetto amanyi business jaga lubasoloza tamanyi na chigambo ghetto chechitegeza mbubali wa muovumbi busatu obwachi bwatamanyi na chigambo ghetto chechitegeza rachite waziria nomalano nomalope wabao wategeza ko kubao mbujingo ngo mutegeze za konti wali wa mpobumbi busatu twecha akuta akuta kubao wa musina da yako wada atera bojja nobumbi busatu nga diru musobola okujingira bwaba bwaba ne mumala ne mutecha wakazi Museveni ubaya anafuiza sente kitufu sente ya Uganda mpeufu nite mujinabula nnyo kujitusawo te mujinabula nnyo kujitusawo mpobumbi busatu nga taswadde mwana watu nachikubao kajirengeregeze nengirika kasamirira ujja kufa bubi maraya gwengo vamu ekivundu katonda watedi akola nalimanyi mukama bakolere binene baba banene nedda nebwo batedi ngoli wa mazimu omuchalo omutufu ajja kubikolera bujingo tedi naluswe esala je abasabira mbinyo mujja kufa nga mumpuguma na hiyo tebinkwata ko byammwe ezi nsonga za makaga mwe tezingu atako za mwe era sijja kweyingiza mu bintu bya mwe muzafaru naye wakati mu bute yingiza mu bintu bya mwe muzafaru ebinchuka chuka mafeko abinchuka chuka balike bakambwe mu ninyo kutujja kumutwalira mu kubanga negwoli mu kuvuma aina abana nze by the way zo numba ngo kimanyi sigwa mpo olulwana nchidam ye na uliango ya garolu taro nangi onumba ngo chimanyi nti sigwa mpo uluwana once you attack me sigwa nsali ya oturu tije nino kukoze soba chakuluwa nsachi che nino kukoze sa okwanganga nenyo konja kumufuma nechitao onja kumufuma nabanabo onja kubafuma ena na uli dono maindo gambi zirepi Mvira kubana, hee na mvikore, na hinze kubana bange ntabuke bie bize zenge. Mwana chi, hoyo gote si za kaba nto ya furuma munde nsiru. Hee kumwana, no mukba mukba nze, zonumba ngo chimanyi zo luange terugwa. Luzi ingi zamu, bulie chikuwe tolo dene chikuina kaka kwate, nze wemba mkube mesi,
mbuto tuwa kubange mesi. Na yenga, doya ula munguru nenda. Kato kamike baba. Sike kari dengu ye. Eri enkuru. Ye yaziri dene. Kana katoka afuruma mweri enkuru. Era neri enkuru. Ya sasiru akoko. Mbu ya linto. Na hebo ya kola. Mbu ya kula. Ya kola chechimu mama wayo. Che ya kola anga katine kana kato. Kaso uro kola chechimu mama wako. Cha kola. Nkukuba. Ne famire yo. Ne njikubira mu. Sigwa mpo uruwana. Temwe ya vira. Nakulira kubivumo. Nasomera kubivumo. Nalia.